olwaleero twagala kutandika n'omutwe omupya akatundu akapya ku musomo gwaffe. Omusomo guno gulimu obutundutundu bungi. Gwe naali eyo nga tonnawulirako olowooza nti kekaakulwaza omutima gwo kalinde gyekali inshaallah inshaallah. N'olwekyo bw'oli abasomi akalala ate tobala busungu bungi balumbye gundi bino ebirwadde bya mitima gyonna ng'ogwange n'ogwahumalo n'atudde wano n'ogw'omulala gwali eyo n'ogwakalungi gusobola okulwala endwadde tegulwala emitima mirwadde n'endwala ezo kibuusabuusaamu emitima gy'abasiraamu mirwadde ate kajjo ekituufu kiri nti mirwadde n'ebirwadde ebyenjawulo. Sekawo maruyanjula endwadde yaffe insha allahu taala tusimbule naye kigere lwakyo tikikwonoona nze okusomesa obulwadde kuba kwonoona abasawo bwayonoona dda kubanga tugende mulogo ne bagamba nti wayi olwala n'ekibumba kyonna kyafa kati onaakwenda okufa kw'ekibumba naga n'omutima gulimu ekituli ng'osana ekituli ky'omutima n'obeerago nabakwanjula mbajjukiza waddaye munsirike seeteeko kawasaana twagala kugenda na kusoma ezi 3 ku Jumejja ku 0776 7 7 oba ku 0773 24 68 54 ensimbi zijja kuba tuzitwala inshaallah ku nnaku olwokutaano inshaallah n'olwensonga twanguyeyanguyeko biizinillah. Ensonga tusiima nnyo n'okusiima okw'ekika ekyawaggulu esofa abaakateeka y'ensimbi okubeera ebyenjawulo n'okubeebaza n'okubasabira Allah subhanahu wa ta'ala akkirize okuwaayo kwabwe abasonyiwe nakwo ebyonoono byabwe ate akufuula ensonga ey'okuteeka omukisa awo we bajja. Ekikulu nnyo leero twali tugambise bw'otabadde nti abantu mu puroguramu eno kabeebazeeko ebyengera buli muntu wala gwawaddeyo ekyengera asindike ku lwekyo. Lwaki omanyi puroguramu zino buli puroguramu erina kapitala yayo bw'otunula ku shiiti ya wiikendi ewedde alhamdulillah mwatu 9,000 mashallah. Kakati lwali omuntu akakadde kiba kibi kate naawe ekumi bwobijja bwobe bubi oza puroguramu eno mimbali eyo tutebaza Allah byengera n'olwensonga balimu bamu bano babeera nga bamonitalinga mu mbeera efaanana bwetyo engeri gye muwulizaamu n'okuyiga mubayizeeko fwe ntubirabira wano mu figures nga bwe zitambula biizinillahi subhanahu wa ta'ala naye mimbali bali tindabako bambi abaali biroteeka mu baraka. Amiina. Kale abawaayo ku wiikendi ewedde kate mwongeremu amaanyi ku wiikendi eno. Kugamba babeerayo kati babeera mu mimbali. Abo kati babeera mu mimbali. Banne mwongeremu amaanyi mimbali esinga endala. Bwe bityo bitambula. Mimbali evuga nnyo. Era wana yakola setting eya bino mobilization ya fund. Babikapitalinga mu program kati mbaga seka kibaate mimbali sene seka ndabula bakoze bali muwulidde batutadde batunoonya mu kuswala naye muyinza muli mugamba naba gye mulimu simbi nyo naye era siye esaanidde muweereza ku 0706 7 7 oba ku 0773 24 68 54. Naam. Tuli si wabi naye siwe wasaanidde ekitu kyaweebuuse kubanga ajadu kalimu kalisa wali bayanjula eyo system yateekawo balageraga nti bakibaate bakolabe bati batuwuliriza mukkiriza olwaleero tutunulire ku ebintu bino biri tetujja kubyawula. Obuzibu bwonna bw'olaba mu kuwangaala kw'abantu nasalullah alaafu walaafiya. Ebizibu byonna ebituuse ku bantu ab'enjawulo abawangadde obawangaalira 2 obawangaalira 5 obawangaalira mu families mpaka lutugamba nti wekituuka ku ddaala lya
obusiraamu bwaffe. Abantu omanyi ebyo byonna bikolebwa bantu. Nti families zikolebwa bantu, obusiraamu bubeeramu bantu, abantu bawangaala n'abantu bannaabwe n'ebifaananako bwe bityo. Kakati okusoba kw'embeera yaabwe n'empangaala yaabwe kuva ku neeyisa yaabwe. Neeyisa ya okutereera okutereera n'okusoba ebintu okutambula obulungi oba obutatambula bulungi kuva ku bo bennyini. Owulidde? Kati mu ngeri eyo bo bennyini abavaako ensonga zino nazo zirina gye zisibuka. Naye nga nnyingi twagamba nti zisibuka biki bye tulina mu mitima gyaffe ku bannaffe. Omulundi egiyise kwe kutunuulira obuzibu nti abantu twalinako obukyayi obuolyawo obw'engeri ez'enjawulo obutagwanidde ng'omuntu n'otuuka okubeera n'obukyayi ku munno obutalinaako nansonga kalungi nsimwagala mwana wattu kitalina nno mwana wattu kyeyankola okutuuka ku mbeera efaanaganako bwetyo. So ate n'abalala balina ensonga naye ng'ensonga ezo ezimu nnafu. Sheikh nabadde nsoma ku ayinu njagala kuwa katono nnyo nabadde nsoma ku ayinu ninkakasiza ddala ekigambo ky'oyogedde ng'obuzibu bwa ayinu bwonna okukwata omuntu buva ku bizibu biri ku mutima gwabwe. Bwekuliya tewaliyo ekirala. Omutima ogwo gy'olowooza bye bireeta genda maaso Sheikh. Owulidde munnange? So nga ate waliyo abalina ensonga nga nnene. Nengeera bwe mubanga muli baakugenda mu maaso muteekeddwa okusala amagezi gati mugimala. Tewaliwo kitaggwa, tewaliwo omuntu yeerekereza olw'obulungi obudda gy'ali. Ekigambo kyo bwekiyita ndabanga ekinene okwerekereza. Waliyo ekitono kikyo kyekirwa kye tuba twekwatako. Okwerekereza. Kugamba wonoonye omuntu yeewuunyisa nti kyonoonya okutuukako kinene naye oyagala kiinvestinga mu kitono. Kyonoonya okutuukako kinene saada gy'otuukako gy'olaba tuva ku jjana. Weegomba okubeera nti obeera ne munno mu bulungi naye gwe okubeerako ne Yahaya mu bulungi oyagala kikositinge katono. Oluusi nomutakositingira ddala gojje muzinga kyawedde. Lyensonga lwaki ogati ekyo nga kinene kwegamba kitukozese kitono ki okusobola okufuna ekinene kino. Kuba abantu okubeera awamu kinene. Society yonna okukula n'okwenyumiririzibwamu ekositinga binene. Kati mu obusiraamu abantu basuubira nti tujja kukola buntuntu butonotono tusobole okubeera nti obusiraamu bututumuka tutya. Ekisoboka bujja kutukositinga binene. Ebimu ku byo akamala okuwa kano Sheikh Ajabu Karimu yakusomesezza waya katugamba waya ekiri mu program lwaki tukuŋŋaanya ensimbi zino nga tuli wamu. Ajabu Karimu yagambye bwe tunabanga for example nga ku Lwokutaano kulaga taaga value gakuteeka ku muwendo kwekyo kiki ekyenkanankana nti can people abantu abali awamu omuwendo gwobateekako okuvaamu kino kyenkana ki ng'ogyeko ebyokuŋŋaanya nti tugenda kuzimba naye tusobola okureflectinga ekyo nti nno abantu abangi abali awamu basobola okuba okussa omuwendo ku kintu ekyomuwendo esse kugenda mu maaso. So tewali kinene bw'okigeraageranya n'ekyo kyetuluubirira. Bw'oba oluubirira bantu kukkaanya, bw'oba oluubirira bantu kubeera wamu, bw'oba oluubirira bantu kubeera mu mirembe buli omu ne munne nga bw'otuula awali Yahya ofiiringa comfortable. Ebyo bw'oba oluubirira kubeera nti munno ekirungi ekiva ewuwo kigenda ew'omulala bijja tukositinga binene. Tebirira tukositinga bitono.
kuba byennyini bye tugoba binene odi Allah subhanahu mbitone newunyisa Allah subhanahu wa ta'ala bwe yagamba yayogera ku jana yagati inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna Allah yagula kubakkiriza naye yabagulako ebintu bibiri emyoyo gyabwe bo bennyini ne abo bennyini kuba n'ebintu byabwe byonna bye balina nti bw'amala obigula n'abifuna ejja bba wamu ejjana Allah atwala bibiri n'akuwa ekimu naye nga kinene naye wotulira bibiri byatwala ddala byebiri wase ekyo kyawa kuba omuntu talinayo kyabbeeyi nga bulamu kyekyebeeyi naye Allah kati sobola okujjako obulamu bwo ne bugenda naye in return nenkuwamu jjana saatera omuntu alinayo kyabbeeyi nga byanfuna bye kubeera bulungi kuba na ssente kuba na naye Allah subhanahu wa ta'ala leeta akakadde ako tukateeke ku muzikiti wamu onompaaki kino kikuwa jjana kuzimbira nnyumba mu jjana okiregedde kati bwakomekereza wakati fastabshiru bibayi'ikum alladhi bayatum bihi ensuula eyo oba entunda gye mwatunzeemu tebeera fastabshiru mubeere basanyufu nnyo n'obusuubuzi bwammwe obwo musuubula bulungi bw'okkiriza okusuubula ng'ogenda okusuubulira jjana ensuubula simbi bukkiriza omusaayi gwo guyiike obulamu bwo bugende naye nga buyiise osobole okufuna ejjana ate okusuula byambi kuba kusubana Allah mutambuza mirimu okoze bulungi oba okoze bulungi kakati ebintu ebinene era bituwala binene ebinene bigula binene manya abantu bano bagala nnyo ebyomutindo bano abamu aboogerayogera bagamba nti layise bakyogera ebintu bya layise ate kati ennyo ekyo kituufu ebintu bya layise biri expensive nnyo kubanga kiwaliguza omulundi ogumu okigula emirundi 6 nga bwekyonooneka naam akati nno Allah abantu balinze mutwe emitwe ebintu bibiri twena bitambuliza wamu ekisooka nga kino kyo bisibuka mu mitima gyaffe omanye emitima gye gifuutukako ebikolebwa ebiyongo emitima gy'abantu kuba naawe balina ekiyitibwa hasad ne mubeeramu ekyokubiri ekiyitibwa alhiqdu ensaalwa ensaalwa alhiqdu efutwa gamba manya ensaalwa osobola okusaalibwa muno kyalina naye efutwa otuuka ku siteegi y'okubeera nga kyalina tokisala olagala kyononeke bwononesibwa ti kyononeke naye ensaalwa yennyini agatunuulire wano mushkilatu min alhaya tusimbuke mu mushkilatu min alhaya teeka twakkaanya bwe tuba tusoma ekitabo kimanyibwa n'omuwalimu tewali buzibu bwe tutuulako mu kitabo kibayita mushkilatu min alhayati ebizibu emitawaana egiva mu bulamu bwaffe egyenkolagana yaffe emitawaana gy'obulamu abantu bali mu bulamu naye balina emitawaana egy'enjawulo obulungi katya Dr. Saad Bun Nasir Dr. Saad Bun Nasir kakati ku peegi 185 yateekawo omutwe oguyitibwa amradu alqulub waliwo endwadde z'emitima abantu balina mishkilatu min alhaya mulimu amradu alqulub ebizibu byetulina mu bulamu z'endwadde z'emitima
tetubuusa maaso ngadde za mitima bwe yatandika wansi okwadda yasookera ku albagda eyo si gye twamaze netugamba nti eddagala lyayo kubeera nti mitima gyaffe abantu bagezeeko okulaba nti basigamu ate beddu zalik nga nako kwekwagala era bajja kikozesa salaamu mubimu kubikireeta mwe muli salaamu alhasadu yeyajja ku namba 2 ku namba 3 n'aleetawo alhiqdu siba guli yahya tubiraba bwe yagenda ku alhasadu yagamba nti bi an yatamanna al insan abavuunuzi baalaziiwo omuntu ekigambo nsaalwa omulimu gwakola gwakwegomba zawal an-ni'am kujulula allati takunu inda al-akharina nti ebintu ebirungi ebiri ewa banne yegomba byonooneke biveewo bafaafaganirwe kukyusa kyengera topaayo bwogamba vunula ebyengera kwagala okukyusa ebyengera gye biri either biveewo oba bive gyali kwegamba abantu Allah subhanahu wa ta'ala yatonda abantu waqassama al-arzaq bainahum wan-ni'am bainahum Allah famankola munsi Allah subhanahu wa ta'ala yateekula n'agabanya ono n'amuwa kino oli n'amuwa kiri oli n'amuwa kiri kati weesanga nga kyawadde kalungi gwe takikuwadde ate nga muwangaalira wamu awo naye ng'ate okyegomba okyegomba naawe wandiyagadde kikola kitya kibeere kikyo kyandiba naawe kyegomba kibeere mu ebyo by'olina naye ate ogenda okulaba nga mwaka myaka 2 gwe takikola otya tokifuna kakati ono kalungi oba kiba ati gw'owangala naye akirina omutima gugenda gutandika okumulaba obubi lwakirina bano abaana bakakyusa kyomutima gujjako akasajja naye akasajja kukajjako nga kagala kiri kijje oba luli kiyimba kakati n'otuuka okubeera nti weegomba tikali weba nange sikirina naye akimuveeko kale kifena tukifiirwe kifiiriza empira bagamba kuzanya kifiiriza okiwulidde naam hasad هذا هو الحسد كان تبين يدودنا الحقد الفتوى وهو إضمار الشر تجاه الآخرين kubeera ng'okwese akabi akakulimu nga kasobola okutuuka ku balala akabi إضمار الشر تجاه الآخرين kukweka kwekukulira mu mutima gwo obubi eri omulala kugamba obeera n'omuntu ng'oli naye awo naye nga ayina mu mutima ekibi kyakwagaliza naye takulaga naye mu mutima gwe akantu kali kumpi nyine nifaako nedda nifaako girekere ddala owudde munange kwegamba omuntu abeera awo ng'alina ekibi kyayagala kikutuukeko eitha yakikutuusizzaako oba si yakikutuusizzaako naye nga mu mutima gwe takwagaliza bulungi gwe ddala omuntu okubeera nti olina for example olina omukyala naye nga yeegomba omukyala oyo akuveeko kalungi abeera kyatya n'omukazi oyo yamusaana owulire bulungi ddala ekyo aba akwese mu mutima gwaba takweseemu kibi gy'oli so akasajja okalaba naye bw'okalaba awo toyinza kukkiriza nti kekananyini sente ezo nako kwegamba omuntu yudmir asharra akweka tijaha al akhar akweka akabi kaalina ku balala abantu bakukulidde ku bannaabwe toyinza kubamanya nasalullah alafu walafiya kubanga kino mudmar
kibona no shekhe gat al-hikd wal-ghill ghill jayo bulungi nnyo ekintu ekyo okweka kukulira kati ghill ene yesinga okulaga tebuda ntiso kukulira yesobola kuba nti akwese wala gwe ku mutima kumpi wala nnyo tewalabika ani alirabayo kuno kukulira kwennyini naye abantu balina emitawaana gye basuubiriza gye baagaliza bannaabwe n'abamu ne bagiteekateeka ng'omuntu osobola okuba nga weebase naye mu buliri mukyalawo naye nga tatalammasu fursa anoonya kaseera oba omwami nga weebase naye mu buliri musulamu embi subhanallah naye nga okusula bwandikireke naye amutegeeza n'omutegeeza ti mu duniya yonna mungu yampa gwe teriyo mulala yenna okugjako gwe naye nga almudmar nga senga afuna ka chance weesanga yakwokyeza amazzi allah obulwadde buli awo naye ng'empangala gy'owangana tosobola kumanya tyasobola okukwokya amazzi taata w'abaana bo mama w'abaana bo naye nze empangala wano ewaffe ennaakulabi wenkulidde omukyala yeyokya omwami we amazzi omubiri gwonna subhanallah omwami eyokya omukyala sigwe otawulira bino byetuwulira mu nsi yaffe omuntu n'akeera ku makya n'okka ku mukyala wo n'omusala n'odda ku baana bo n'obasala mahaala omwana akuyita ddadi najja n'akujja gy'oli nga ajja wa ddadi kozesa ajja wa musajja akutte ekiso naye nolowooza nti olunaku lw'abasaze gwe kiba kyazze aba aludde n'embeera ye mu mutima nga tagyoleka kati weewuunya muntu kukuba luyi oluyi luno aba yaluzimbye kumala ebbanga teweewuunya muntu kukola kyakukoze mitima gyaffe girimu binene nasalullah alafu alafia omutima gwo gwatuwuliriza gulimu ki eri munno osanga owooluganda subhanallah naye nga muganda we alina ekirungi muganda we allah amuguliddewo naye nga muganda we amulaba bubi yeegomba senga naye ng'ono muganda we naliko awamu kuziika ebyo kinyini kyoleeta aliko awamu kuziika nga muganda we omu afiiriddwa nozaali bbaawe baseerabidde bamuwakyala kakati oli n'abaana n'agenda ntya nga situtteeyo nsawo za muceere 2 kakati nebazitwala kakati bwatuuka omwekuzikaga okusiibula bakati wadde sinaba kugira bangene nasiibulasiibulawo nasiibulasiibulawo kati oli asiibula busiibuzi okusiibula mulimukusiibula bulimumanyiddwa kale gegenda habula naga nti nzijudde naye kati gwekola ki gegenda tujjeko n'obusente yeeraga kino kirabako byayini tujjeko obusente ye akola ki sente naye ondur hada tutuuseeko bwe biti gwokimanyi nti ensi mwe tuwangaalira omuntu atuuka ku ddaala eritya okuwa muganda we ssente olw'embeera gyamumanyiiko nti ssente zino oluzimuwa asobola ozikwata n'azitwala wasuubira nti bw'azitwalawo ono ajja kwavuwala kiri kumpi nnyo naye kyakwese mu mutima kiki kwakuwaza muganda we yamuwadde ssente agenza amusabe ssente naye agenda zitwala ku ndagu azitwala ku ndagu kyekigendererwa azitwala ku ndagu ki hayavuwale ekyo naye kyesitandisa eggulo yakikwekaga nti obwo busente bwe yeragaalagana bwo bumuggwako ddi awali ensonga awo ekyo kiwaavu kati ekijja eyo kireeta eno ewaffe olwaleero mu busiraamu bwaffe tikumala okeera ku makya n'osaala nekulaba ng'osaala duha nekulaba ng'okola bona nti atoto limaanimaani lomuyitiriddeko seeka hasadu mbi hasad mbi omuntu atuuka okulaba omuntu
ero kakyogere omusiraamu omu yayoganaga nti saba Allah kibaata amuggyeko irimu eyo gye yamuwa nakyo kizze mu dduwa naye wayogerera ekyo mu mutima gwalinamu ki era bwera emulimu okuggibwako nga Allah tagimugye kubanga ekyo nabbi yakirambika nti irimu teggibwa mu muntu kumusokoolamu sokooli wabula bafa bufi kati bw'anaamanya nti olina kufa bufi eveewo ki ekinaddirira kuba nabbi yakirambika kituuse ne mukulebe eyo nkugambye oyaga nti Allah banaka tusabe Allah ajja ku kibaate irimu eyo gye yamuwa naye okubijja kale kino kibitegeeza bingi kimu okubeera nga tokyali mubeebuuzibwako musobola kwebuuzibwako oba okuba nga toliiwo n'ebirala omwana n'abeera nga yeeraliikirira akalungi kanaakwata nabadde n'omwana yasinzidde ettake nampeereza mesiri ng'ayogera ku maama we yamuharraba yamukubiriza okugenda mu bikolwa ebyokweraguza naye twamaze okwogeraganya nanga nti seeka ŋŋenda kukola ntya nti kiki maama neeraliikirira okumusindikira ne ssente okukwata ssente nenzimuwa nkakasa nti ssente zange azitwala eyo n'ekigendererwa ekyokukosa nze mama gwazaala oba mwana bwena bazaala ba bulijjo owuwe maama w'omwana gwazaala abantu okulaba omuntu ng'asituse bw'ati okulaba omuntu nga badde muwangaala mwembi n'asituka bw'ati gamba n'akulaakulana Allah n'amusukkulumya ku banne taabu eba egudde abantu beegomba babeere ku levo y'emu kitunulire mu levo zonna tulina kumenya kitulekero mu levo y'ebyensoma mu levo y'ebyennyambala mu levo y'ebyenkulaakulana mu levo ya buli kintu kyonna omuntu okuwulira obuwulizi babuuza n'ebibuuzo ebitalina amakulu kano kagundi kano kekagize bwe kati kabadde wano naye g'obaddewo mbe naye woobadde lwaki obuuza akoze okukola nti mbaddewo nga naye woobadde tubadde fenna era kyoba olaba nti ebiseera ebimu bituuka ku muntu nga nte bw'oboogera ku muntu kati mwogere bye tubadde tubeera naye wano bulijjo eyo si ella oba mbadde mubeera naye bate mubeera naye ensaalwa gijjeewo Mungu amujjuludde mu ddaala n'amwogera mu ddaala eddala Allah kikoze kabeere mwana muwala kufumbirwa akaana subhanallah akaana kafumbirwa kiryawo ensaalwa eryawo abagundi bebafumbira buli lunaku ate abaana bagundi bafumbira goni yakola ebyo byonna Allah ajjuludde omuntu amugye mu ddaala amutute mu ddaala eddaala subhanahu wa ta'ala kati weewuunya awo abantu basinziira okukola bannaabwe ebinene tekimugaana kukola lukwe lukumalawo tekimugaana kukola lukwe lumalawo kyengera ekyo kyolina tekigaana bantu kukola lukwe kunyaga kusanyayo kyengera kyobalaba nti abantu batoloka okugamba nti abatukola obubi tebabawala bamufe babeera kumpi awo abatukola obubi tebaba beewala babeera abo bakumulimu babeera ba mu famire babeera ba mungi okubeera ku palo wano n'ofuna promotion banno n'obavaamu bw'obaddemu ne bakupromotion kati agenza ku level kakati ekyo kyokka kireeta ettaabu wano ono kalungi azze wano jjo wano fe tukoze emyaka n'emyaka waliwo ekirala awo kali akasajja Allah subhanahu wa ta'ala ebintu ebimu byewuunyisa naye olw'okubanga eyatutonda yabitubuulira mwana wattu
olw'okuba yatumanyi nze neewunya bw'otunuulira mu bintu bye twetangira nabyo ku makya n'akawungeezi on a daily basis twetangira nabyo ku makya netwetangira nabyo akawungeezi netwetangira nabyo nga tugenda okwebaka mwe muli suratu al ikhlas suratu falaq min nas naye bw'otunuulira suratu nnas qul a'udhu birabbi nnas soka falaq soka falaq wetuuka mshari hasidini idha awo nyiri bakundi mwe muli la ilaha illa falaq kubanga nnas eri batu bewuliza nti abo bali majini na mumwe naye wano mu falaq wano baba atulira ddala wagamba nti qul a'udhu birabbil falaq muddu gwe nsaba mungu amponye muddu gwe gamba nti netangira Allah antaase embeera y'amakya g'obudde saati omulala n'akivuunula nti embeera y'obudde nga busaasaanye era gonna gemaki naye komanye ensonga eryawo abantu bonna bakola ebintu abantu bonna awo abefujjawo bonna bagenda okukola bali be batwalira sente bweyogeddeko sheefe amuga genda olabe nga obudde bukya ku makyawo omukeera asookere ku bibyo abantu bagenza okukeera ku makya okugulawo emiryango gyabwe enzigi zaabwe nga pupu yali mu mulyango bamutekawo nga bukya newebuuza omuntu ekimuleesa pupu mulyango gwa munne kiki abadde ku ssuula qul a'udhu birabbi alfalaq bweyamala n'atanuulako bigiri naga nti min sharri ma khalaqa Allah musaba amponye obubi obuli mu bitonde bye yatonda olwo kati ataawo waliwo n'ebitonde ebirala abatali bantu ebisobola okubeera nga nabyo birina ensaalwa ku bannaabwe oba ku binne waabyo omuli amajini gasobola okukolako ensaalwa n'ebirala n'ebitonde ebitegeera ng'abantu nabisobola nabo okukola ensaalwa ku bantu min sharri ma khalaq ومن شر غاسق إذا وقب أو نوى يقول يمين لكن سبع الله تانجلي كوبي بويتشيرو أستجكنيرا ومن يتشيريك الشيخ الله يتوقع وجعلنا الليلة لباسا يتشيرو نتفولة يامبارو omuntu emisana bwe buziba ayambala ekiro kasitabuddako eddiba ng'ayambala eddiba afuuka mulala ebitambula ekiro bizibu nnyo aganda baabiraba kaakati mu ngeri eyo baagala kulebula bizibu nnyo abaganda baabiraba ebyo baakola batya tugende mu maaso muganda ti bizibu nnyo n'olwekyo ekiro ekyo kyetugambye libaasa kati mulimu abantu abakuliramu ebikyamu bingi nnyo gwe okimanyi nti abasinga obungi mu bantu abo baloga tebaloga misana tina illa esula ogisomye tina illa abakulu tebeetaaya nnyo emisana tebakolagana nnyo nakitangaala nakwokya ebyona byogera okukolaga obukyamu bw'ensonga ebintu byakutanga bulaki biteeka mu nzikiza naye ekiro kirimu bingi kyobula nti omulundi ogwayita omubaka yatugamba nti obudde bwe buwungeera abaana musooke mubayingize ennyumba mugiggalewo adiriisa mugazze musomereko ne bisimilla olwo muteekako wekaaya musomereko naki musibawo naye bannange muganda wange gwatuwuliriza byokola ekiro binene byokola ekiro gwatuwuliriza oba nange ayogera nasalullah alafu walafiya twekyekinge bye tukola ekiro ate bingi tubikolera bannaffe bingi tubikolera bannaffe kyolaba nti Allah subhanahu wa ta'ala
mulimu ku yatugamba yaga nti yastakhfuna minan nas abantu nga muyitirira okwekweka abantu bannammwe wala yastakhfuna min Allah ekyo kitwekwalako ekya Mungu temufaayo kwekeka Allah naye yagamba nti naye wahuwa ma'ahum ali nammwe Allah abeera wamu naye abantu naye kyenjagadde okuleeta mu aya yaga nti idh yubayituuna ma la yarda min alqawli ali nabo mu kiseera we bakeerera ne bayat muksu layl mu kiro kyonna babeererawo ekiro kyabwe kyonna nga balina bye bapanga balina bye bateekateeka bakulunguta n'ekiro naye nga bye bakukuta nabyo la yardahu rrahman Allah tabisiima ekiro idh yubayituuna alaga nti mumanyanga nti mbeera nammwe idh yubayituuna mu kiseera we mwali obudde bwammwe obw'ekiro nga bye mulimu ma la yarda mu kiseera emusulawe mukulungutanira kupangapanga na kuteekateeka ebyo bitasiimisa nze Allah wammwe mba nammwe bibeera ebigambo oba ebikolwa okulowooza yitako mu bitundu bya Kampala wano byonna kiro bano banneekolera gyange saawa eno weebali ate walino abatambula ekiro weebali kati saawa eno toyinza okumagamaga bonna taliyo era kati ubasanga be bantu balamu abawadde emirimu abatemu kati beebase abatemu kati bakoze batya beebase bagenda kulungutana kiro bateeka bezibuwala tebasobola bikola saawa eno kati abantu ekiro bingi abantu bye bakola nasallallahu alaihi من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد إيران نيو غميري الله antangiri akabi k'abantu abafujjafujja otulusurusu mu bifundikwa abo bayali ayogerako nti omulogo yenna gy'afa yenkana akozesa nnyo otulusu otwo ng'aloga nti neogomeri Allah nsaba Allah antaase akabi k'abalogo mu bufunze bw'ebigambo ebyo eseka falina omusajja omukyalo omu bamuyitanga Mariya twalinga eyo bugerere eyo naye abaana batyanga nnyo Mariya emmese yali ebinyeebwa bye n'agigamba pu genda ofe oba kituufu nange simanyi naye emmese yali esala ekkuba emmotoka n'egirinya njagaddemu kano kakuwanda kano si Mariya ewandira emmese n'edduka n'emmotoka n'egirinya okiwulira teeka mulirwana ye mulirwana abakyala abafumba abasatu ewa Yahya Kalungi nga bazadde abaana ne bazaala abaana ab'obuwala kati abaana ba Zainabu ne babeera nga bafumbirwa ekyo kisitula Mariyamu n'agenda eri bano bannafaasaati fil uqad abaana ba Mariyamu bano abafumbirwa eiza obufumbo butaataagane bubafe oba buleme kubeerawo ekyo kituufu bawandaba bayita bawandaba bamanga bayitanga bawandaba naye nga bano abaana be bakosa babayita baana baabwe ebiri mu famire ebyo biri mu famire ey'omuntu omu Yahya Kalungi kyokka ng'erimu abantu babiri basatu ondor era n'otuuka okusanga nga abamu abaana aba Zainabu aba Mariyamu be beekokkolwa nti bano be baatwala omukisa gwabwe era babalaba bubi olw'amaka gamu batula ku ddala gyeryo olw'amaka gamu era abaana nabagambye ng'abaana bagamba nti ffe tetusoma maama waffe yatulogwa amagezi ne gafa ne tubeera nga tetusoma ne mbaga nti maama bammwe bombi buli omu yaloga babe yaloga abaana namuza lwaki ne mugamba bye bakoze ekyejo ne batabafaako kugenda kusoma byomu nasigala nga aluza ababe kati buli omu awaayiriza omulala nti oli yaloga munne naye ng'ekireese ekyo nti eddogo
balirowoolezaamu nayo nsonga nnene nnyo tateeka mu kulowooza balikola mbakikyajja balirowoolezaamu nti ensonga nnene nnyo eteekeddwa okukolwa mu ngeri yemu mu kulowooza okwo balirowoolezaamu nabo ne basituka ne bagenda ne balinoonya naye gy'olagenda munnafaasati fil okadi yasoma ggwe pozi yadde bitya sooka ombuulireko musoma mama mwoyo ababe bakola batya kitegedde genda osumule abaana ba munno naye nafaasati fil okadi eyo eva mu hikidi eri ku mutima nti omwana amala kufuna nsaalwa amala kufuna ndowooza mbi omukyala amala kufuna ndowooza mbi ekyo ne kigenda n'agenda eri abantu bali ne bamusoma ne bakoma ne babatabulatabula naam wansawe wali ensonga okwayeeyo omin shardi allah tugaa nti kumakya kawungeezi ng'ogenda okwebaka temumanyi mulaba bantu naye nsabanga nkutaase bino nsabanga ebeerenga nkolayo saate nno teyakoma ku ekyo ne buli luvannyuma lwa buli swala weetangire nange nze allah min sharri hasidin nkuwonye min sharri hasidin idha hasada nkuwonye akali n'akalengi akali mu w'ensaalwa mu bakulaba obubi bwe baba nga basitudde enkundi zibundolo idha hasada kwayo olede hasidin amanyiddwa nti wansaalwa naye idha hasada ng'asitudde enkundi naam enkundi y'ensaalwa kituufu neyaziza sewo manyi kati nzirawo kati abantu gene tugayaala ku bantu bano betuwangaala nabo bannange tulaba mibiri tulaba abantu betutambula nabo naye ebibali mu mitima gyabwe eri abantu binene era nze kati wano kanneebaze amanyi ejjiirwe eyakulembera kubanga nze wange wajjajjange nakulira wa Sheikh Ahmad Amale namala nkusala subuhi twavangako ayati kurusiyu otyo ne tusoma paka ku sura ezo zonna ne tuloka tugenda mu dduwa ebyo twabikolanga ku subuhi ne kuyisha ebyo tugenda mu masomero gonna twabizaayo dda mu jjiirwe ekyo nze ndi waka nandi ndi waka kagoli w'amaanyi akyengamba kyendigeza twabikolanga ewaseeka mu muzikiti gwaffe wali seeta ebyo bitwagiranga genda mu maaso nzekedde omuntu allah subhanahu wataala yamutonda yamutubuulira genda weeteekeko ejjigi benatonda si bangu buli luvannyuma lwa buli swala muganda wange gwampuliriza mwannyinaze gwampuliriza somanga suratul falaki soma suratu nnaasi abaana bammwe mubalerere ku nkola eyo mubagati muŋŋange somanga ku makya mubabeereko abaana bammwe basome bino abagenda okubawungutula babeerawo mu kkubo bali awo kumbi babeetoolodde balya nabo ku lujjuliro babalegera emmere baba amaze obugoye bebagenda okukola omulimu ogwo kati naabo bwe tuba twogera ku bamunju ate bano be tuwangaala nabo mu mizikiti hadith wala haraj bano be tuwangaala nabo mu mizikiti tomooni bangi nnyo kisa kinegula ate abo b'owangaala nabo ku kyalo ku ndejje obugumu n'ogenda ku makya n'oggulawo n'ovuga emmotoka n'ofuluma n'okomawo akawungeezi mu mmotoka n'enkya n'okwata omwezi bo bali ku mbeera etali eyo bw'olowooza mbu bakubira kajjambo nga tulabye nno allah
iye salwa ndwadde ya mutima kyovulaba nga hadithi eritwagirekayo erwa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Embeera y'abantu woli awalungi yeegomba oveewo. Hadisi zimaki kati zirabikanga nene ate nga eri abantu wadde nga wadde nti hadisi za bulijjo naye subhanallah ezo hadisi ye society y'obusiraamu. Sheikh wabozzeeyo abasajja bano abakulu mungu abasamu yo hadisi egambye eti nga tolagera ku basajja bakulu tajja kubeera mukkiriza. Obusiraamu butulemye tajja kubeera manyi twabagamba nti obusiraamu n'obukkiriza bwe kijja nga hadisi eyogedde oba aya nga yogedde kimu bukkiriza ebeetegeeza byombiriri bwe baya nga yogedde busiraamu ebeetegeeza byombiriri. Naye wano tujja kubu ne tugambye nti tagenda kubeera mukkiriza yadde okubeera omusiraamu omutuufu ddala ng'okuggyako ng'ayagala abibeeri alina kyonna enzivuunula gy'omuntu gyagifunudde kuba kiri kimu ku bibiri either yunfi l-iman au l-islam bikamilihi au yenfi kamali l-iman au kamali al-islam. Kyonna kyovuunula tagenda kubeera mukkiriza yenna mu mmwe atayagaliza munne kyeyeeyagaliza oba obusiraamu bwe tebujja kubeera kulevu tebujja kujjula ejjudde Allah gy'ayagala okutuusa nga omutima gwe kyekiri mutima gwe ayagaliza munne omuganda we omusiraamu ekyo era ekyeyagaliza. Amakulu agakirimu nti buli lw'osanga nga ku mutima gwe olina kyoyagala naye nga toyagala mulala akibeere obukkiriza buddayo obulajaayi. Lwaki mweyagaliza ebirungi ne mutabyagaliza bannamu? Kubanga hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi kyeweeyagaliza toyinza kubanga weeyagaliza kibi abadan. Weeyagaliza abaana bo babeere nga basoma, weeyagaliza abaana bo babeere nga bafumbirwa, weeyagaliza abaana bo babeere nga bafuna, weeyagaliza munno abeere mwenyivu, weeyagaliza munno abeere mu kifo eky'ebbeeyi, weeyagaliza munno weeyagaliza lwaki ekyo si kyoyagaliza munno? Seeka tubagambe yenna bw'abanga mu butuufu mu bukakafu mutima gwe yeyagaliza kibi kale naye kyaba yeyagaliza munne. Wa hadha muhal tekiriyo tekisoboka. N'olwekyo ky'owulira ng'oyagala kyagale munno akibeere kyekiri kyewasanziye kyetwayogeddeko Sheikh nti ekyo kyonna wamala okukikola bwe kityo genda osale amagezi agakimutuusaako nga kirungi akitegeere. Bajjata ekiro kiri kyetwayogeddeko idhi ubayituun mu kiro kyonna ng'oteekateeka akantu kano akalungi kenfunye Umaru akafuna atya nga mutuusaako otya nga kalungi olwo Allah abeere naffe nga nobayye tusula nga tuteekateeka ekiro kyonna tulowooza kutuusa kuba naffe birungi. Naye nosula n'okwata mu lugendo n'ogenda otuule wa muganda wo muno nga mugenze okulungutana ku muganda wammwe ate omufunyi gwe mulina omu gwe musuuse so nga nti waayi kino kyekiguddewo n'aggirawo muganda wamwe mu famire ne mugenda mutuule babiri musigale nga temulina. Subhanallah. Kale musigale nga temulina naye ng'oye afiiriddwa. Kyeka ekyo kireze kati mu famire naye lero olina otuulawo nga nti ne mutuula ku muganda wo omusiraamu gw'omanyi kyasobola okulongoosa kino naye noga waakiri alekeyo. Abasiraamu obusomero bwe mulina obw'obusiraamu obutono ate bubalibwa ku ngalo n'otuula ne munno nga mukulungutana mubwonoonye mukagudde katya kwigaba basinga kwewe era ne Yakubu abeewuunya. Naam. Akasomero kali kamu mu kitundu kalwanagana n'amasomero amalala 20 agatali g'abasiraamu ate abasiraamu mutudde mu muzikiti mugambye akasomero kagwe. Obudde bulabika nga butugenze tetujja kusuka ku ssuula eyo olunaku lwaleero naye njagala waliwo kino kyera tuzingeko olunaku lwaleero mu puroguramu eno naddala eri abawuliza abaffe puroguramu eno
nduuza ebigendererwa byayo Nepal kwe kubanga tulongoosa era omuntu bw'aba awuliriza eyo nsaala atunulira ekibaate na Swidiiki mu mbeera efaana bwetyo naye lwaki njala kusoma mesagi eno gye basindise baba kigisome kijja kuba nga kirikaalinga nja kuba ndyazamanyiza omuganda waffe agambye nti salaamu alaikum salaamu alisodde ye Naswib Mwanje Kawanda agambye nti okumalawo obukyayi wakati w'abasiraamu kiri kimu kyokka basheeke baffe abo basooka beetondere abasiraamu olw'ensonga nti baayogera ku mizindaalo mu lujjudde lw'abasiraamu nga bawaayiriza baganda baffe baganda baabwe baganda baabwe nti batta abasiraamu ate nga bakimanyi bulungi nti si kituufu ekyennaku nga bakimanyi nti security mu Uganda teyagalangako community beetonde ekirungi bali ku radio Pal ewuliriza abasiraamu abangi ddala bonna okutwalira awamu mu mbeera zaabwe zonna kakati I want to see us to see us tukisiri wajogerako omundi ogwaggwa naye kyenjagadde si wali gwendeka kubanga eno message si yange kubanga nzibino twagala kuzimba ndowooza mu bulungi olimba ababuza programu eno agiwulize mu perspective of oko islahan naam lulina inagira kusomera noga nti sina budde bwayo nulira janufu nina tojja kama nti zonna zijja kuba zidde eno ujja kumpita mubi ati walungi waddi oyo mwanukula omugambe mwanukula mugambe nti nze amanya gange nze Omar Siddiq Ndawula sirinayo gwe neetondera ku ekyo kyaŋŋamba kiddemu naam nze Omar Siddiq Ndawula nga nsinzidde mu programu eno nga ntegeera bulungi sirinayo gwe neetondera ku ekyo kyaŋŋamba maze ayogera omanyi kati kiyinza ku kiri ekyaggwa nti ate awo seekera be baayogeranga bino era nyongereko era mugamba nti bw'aba bwatu bwakkiriza am comfortable n'ekyo kyendi mpozi kino kyenyini kyetubadde tusomesa kino kyetusomesa ekiri mu nsaawe ekyo oyo atuyambye akoze omulimu mulungi agezezaako okutulagayo akatundu ku kiri ku mutima gw'obunene bwakyo era ekisigaddeko kinene nnyo okusinga kano kayogedde kubanga sitwagala nnyo kuyingira mu birowoozo n'ankaayana kubanga Allah atugamba bali insanu ala nafsihi basira walaw alqa ma'azira buli muntu aba yeemanyi nnyo wadde assaawo ebisonyiisa bingi ate nabbi sallallahu alayhi wasallam yatugala nnyo omuntu okweteka mu amakini oba mu bifo ebirimu tuhamu ebirimu okulowooleza ebintu ebingi awo wayogera waliwo ebyafaayo bingi n'ebintu ebitambudde bingi naye mu ngeri eyo nange njagala mukyogere mu perspective ya programu eno mu ngeri eyo nange njagala tewaliwo obwetaavu bwa kwetonda n'akamu era ye bw'aba abulina aweereza okwetonda ako okusome mu bwangu kubanga ye yasala n'otwetondera kati ebyo byakoze byennyini era musaba simusaba nabusabe nga bwali muyizi nga yewadde yayige mulagira aweereza okwetonda kwe wano naye tubategeeza abaliyo mwenda abawuliriza nga ekyo tukimaze nti ensonga enkulu eriwo tusomesa bantu mutegeere ebizibu bye mwagwamu tutegeere ebizibu bye twagwamu tutegeere ebizibu bye twagwamu
ate n'amakuba gabirongosa tujja nago kyobola bandi mu kiro kyenyingi tusomeseza kino tusoose kuwa ddagala lijja kuggwe gwe Yahya gwe bakwatiddwa ensaalwa kwetangira naawe ow'ensaalwa bw'oba gy'oli tujja kuwa eriryo ewone tusoose ono gwe bakolako ensaalwa kati noyo naye tujja muwa eriryo awone tugende mu maaso. Saateera Yahya nze mbadde simanyi nti bwe tubeera wano tusomesa nti tusomesa bantu kutujja ku nsaalwa oba kutujjako bukyayi. Nze sirina gwe njagala kunzijjako bukyayi abwe abunnenako yamanye ensonga ze agenda obukyayi kakati oyo weekawanda nze afaaki nange simulabanga nako simanyina gy'abeera simanyina yaani kyenakugambye nti eno ye program eno ye kilasi ensinga okumpoomera omanyi lwaki ne bwe ndimulaba sigenda kumumanya kati bino bye mugamba abijja kuluma lugwatasisinkana gwatamanyina wawu gy'abeera abizze ku bantu bawangaala nabo bijjayo eno ewange tomanyina gyembeera tokolaganangako nange owude bulungi bwe njogera ku famire yato kizzeeyo mu famire yeeyo wakalungi kizzeeyo omaluka ntitwale wa Ssemuule kuba bebange bepangaala nabo kankizzeeyo naabo bepangaala nabo ku kyalo leka kutawaana n'abantu b'otawangaala nabo tukizze wano ku ground ewuwo akitwale wakawe mu nyumba yeyi okiwulidde kati eyo entegera enfu oli alowooza ti twogera byange bya Umaru eno aya size alowooza nti twazze kwogera nkayana z'abasiraamu zijjira ku busiraamu zogera nkayana z'abatabuliiki twe tunajjako wano eno programu si y'abatabuliiki era abatabuliiki se bagisasulira kati yenna alina ekiro kati tuli ku nkayana z'abatabuliiki muzisigaze ewammwe mu batabuliiki bammwe kino kyetusomesa tusomesa Islamic version endaba y'obusiraamu ku buli yenna akkiriza nti ndi musiraamu ntegeera y'obusiraamu bino by'abasiraamu ekizibu kyabwe kikyali nnyo kawulu kadimu ne kawulu jadid bagende bakijje ku musomesa omulala bweba tebakijje ku nzi bagende beebuuze ku musomesa omulala nti essuula eno etegeeza ki Sheikh Mutamba yisomesa wano n'owuliranga atagibuuzangako kati bwebanga aye kaluubiride ku kalungi nonya Sheikh Mutamba nonya seeka fulani ninanasi oba Sheikh Mbogo bw'anaagikusomesa ng'agikusomesezza kyennyume kye kyensomesezza kirike naye kugambye nti eno knowledge yabuki yabusiraamu omubaka sallallahu alaihi wasallam hadithi gye yagamba ginabadde njagala tukomekereze nayo omubaka sallallahu alaihi wasallam hadithi gye yagamba nti la tabaghadu la wala tahasadu temusunguwaganiranga olutentezi yagisomera Madiina era temukwatirwagananga ensaalwa nena sinazaalibwa kikumi musanvu katuyinza twala ffe mu lunyampuliriza ate tuwunzike agiramira abatumidde tayina taabu abantu omuntu yenna enjagala birimu ebyokwetunda ebyomuntu n'omuntu byawukanawo n'omuntu ne Katonda buli lwokakasa nti olina ensobi wakati wo olina obulyazaamaanya bwokoze ku muntu ogenda eri muntu oyo wakolako obulyazaamaanya n'omwetondera nze gwe sirina mwebyo gwe simanyi ode bulungi saate bw'obeera ng'olina ensobi yo eyo ekyo kyokoze nga Allah subhanahu wa ta'ala takikkiriza ekikugaana weetondera Allah okitegedde akati mu ngeri efaanaganako bwetyo oli ayinza okugantoga nti abange wetondere kino ng'ate gwolinayo ekinene nze tondaga basibe nga waliwo abafu
muleke kuwonoona puroguramu eno era sobola kiyonoone mukiwulidde so omuntu yenna n'ensobi ze buli omu bw'oba oyina ensobi ne allawo weetondere allawo ojja kuba weeyambye olongoosezza wakati we ne allah gwe wennyini ojja kuba weerongoosezza wa atbi'i sayyi'ata alhasana allah teyakugamba kusigala na kyonoono kyo allah yaga nti atbi'i sayyi'a bw'oba okoze ekibi kigoberezeeko ekirungi kwe kulongoosa longoosa wakati we ne allah tamuhuha osobole okukisangulawo saati bw'obanga olina ensobi gy'okoze omuntu teriyo omuntu asobola kukola mbeera nga tyagikoze ku bantu bonna la ebirako abantu bagikozeeko genda eri oyo gwokozeeko ensobi kasita ogyekakasaako tamuhuha sala amagezi agagikola gatya agagisangula yeeyo saagala nnyo kulwawo ensonga gye tubagamba eri emu nti ebyo ebigambo byonna ebyogerawo ebyo tesitwagala bigendamu kubanga ebyabizaalawo ebiri ate byo tonnaba kubituukako ate si ebya puroguramu yaffe olwekyo yenna yenna ayagala okutabula puroguramu mu ngeri efaanana bwetyo asobola otusanga ku bbali n'ayogera naffe naye n'atwetondera naffe tuba tulina kitwamusaba tujja mwetondera kubanga okwetonda si kye tutya naye tujja kwetonda kye tutamanyi nagwe tutamanyi gwe twetondera nolwekyo tujja kumwetondera tokwamusaba okwetonda okunene kuli ludda wa okwetonda okunene kuli wa allah wetondera allah subhanahu wataala njagala okukola omukisa guno okubatumira mwenna era ntumidde nnyo sheekh Kakeeto sheekh Kakeeto nsebo nkutumidde nnyo era nkwebaza emirimu gy'okola n'abasigadde mwenna mbatumidde assalamu alaikum wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh Haji Lubega sakwirabidde ensonga yo ngimanyi naye tubanga mu Abubakar group nakuzo mwezi nga 5 jangu erubugumu Abubakar group ngenda kungana kubeka ensonga ze mwogera n'okulambula omulimu gwe mukoze omwaka omulamba we gutuuse darasa egenda kubeera mu Karaji eri kule bugerere eri igenda okubeera abantu bajja basola edarasa kale tuwekyo aja tusauda namatovu aja tusauda namatovu kutumidde nnyo wadde muwala wa Mukeme wadde nga mulwadde waali awo bwayise ku Pillars mulwadde ali mu garaji bamukanikako kale mumusabireko Allah subhanahu wa ta'ala bw'oli awo amusoose